Mama. Ate mama. Abantu tebafa naye mukyala namuseke wandibadde ofa. Wangi? Nzita nfomponi. Simanya muli basezinga oyagala kundi. Kati otyatu ebyo byokufa oyogedde byaki. Nzita wanku ompone. Ekwambo kyekyaniriza abantu. Kyekyaniriza bwe bakutendeka. Nena abazaala tuyina ebizibu bana. Omanyi nti watugobeewo n'ekisubi ku liiso. Nze nabaagalizaako okufa. Bw'oba omuntu tomwagala omugoba bugobi bubwe naye kakati otandise kwogera bigambo by'olokompoka nabyo binaakusibya emiguwa. Anze badde mayi munnange watuuka gyegula 1000 tolidda kutunoonya. Abantu mweraga. Naye bannange Katonda nakuvaamu ne wabaawo ekintuukako. Ne wabaawo ekintuukako bwe kiti. Anti okyeyogeredde ensi yonna ewulira nti nfe. Njagala kansala. Taliiwo. Yalazeewo. Ate wano wasiiba. Kati lwaki omalidde obudde? Okunjogeza ebyo n'ebigambo naawe n'otandika okwogera ebigambo ebinaakulakira wandibadde waŋŋambye dda nti kansala taliiwo. Kubanga nze okujja wano nze siina kyenkwagaza. Ekisooka nzize nga njagala nannyini wano. Nsize nga njagala gwe. Kati otalina kyonjagaza wano nonyeewo ki? Ate wuwo. Wuwo. Wano wange. Nedda nnyabo. Bw'oli mukazi bakuwasa buwasa. Gana amaka ga kansala ekyalo kyonna kikimanyi wano wa kansala. Bakuwasa buwasa enkya bakufulumya ne ogenda byonna babisula ebweru ne baleeta omukazi omulala. Obadde yagala kujja kufumbirwa wano? Njagala kansala. Era nga bwannyonnyodde ebyate ebyo tebikwatako. Kubanga bye mwagaza tosobola kumalako wadde n'ekimu. Oli mwami wange nina okumanya. Kale tukitegedde kikubira akalango kakati nga bw'ataliiwo kangende mwenoonyeze naye n'ensonga endala. Nnyabo. Sente zaffe muziwe ku kitiibwa. Sente z'omusolo mugiwe ku kitiibwa. Mulekerawo genda ku byalo ewammwe ne mukombooza abooluganda abakona ab'emikwano ne muleeta ne muyiwa wano. Mubakendeeze. Kyo bannange muntu yambe mubakendeeze. Sente zaffe muzikolemu ebintu ebigasa ekyalo. Mukole ebitundu. Sente muziwe abantu beekulaakulanye. Naye musombodde ekyalo kyonna mukimazeeyo. Obula mukazi wattu wakula omwa kyekikuleese. Mukwate sente zaffe zikole ebyo ebitugasa. Mulekerawo okusomboola abantu. Omuntu w'okukiribedda alabye. Aha. Bannange. Nsubidde agende ku mulimu. Akamala nsange ddala nga nkyali bwe nti addemu akube. Mukama. Ho. Wabula baba kansibye. Kapito nansiba. Kapito nansiba. Wabula kapito kyankoze. Bannange. Kabina konna kannuma. Nange nandutu bankuba. Wabula kanjitereke. Oba nkubeka kube nange. Oba nkakolere ki. Nga ne mange namusoki. Akoma kuboggola buboggozi. Aboggola buboggozi takuba. Tankubangako yadde. Naye kapito nankuba. Abadde amanyi siibisumulule. Abula kapito nkalize emiggo. Netuuka n'okumenyeka. Nze n'embooko zisaze. Nongalamiza nonkuba. Naye nfa kikankulindodde. Eyo bakambazizza katya. Kale sitera kwebaka tulo twa kisiru. Ne bakampulira. Naye leero oba nabadde kuki.
Simanyi mbutuufu kye nabaddeko. Sigamba nti nnyo omwenge nti oba natamidde. Teekawo, tokwatayo. Gy'okwatayo sigibala. Ng'omwana omuto. Kapiito mmanyidde. Wabula mmanyidde. Kati oba amagezi yagajjeewa. N'agamba kati kamusibe emiguwa. Mukama Katonda nanninda n'enzukka nankuba. Nankuba emboko n'etuuka n'okusensebuka bweti. Sebo nampa amateeka. Alina okulaba nga katuuni nadda ku ssimu azannya game ebyokulya abiridda nkokoonya bukokoonya. Mbwa akasamba gy'obeera bulijjo talya. Bulijjo wasanga nga nkosezza okufumba sifumba nadda n'alya. Talya. Kale bannaye simanyi. Abula kangulinde. Kapiito. Sebo n'ogamba nze nkukakana bukaso kuwa ssente. Nabana ate mbadde mmunjukira eyo. Kansala oli eno otudde eno. Tokyabeerera ddala mu ofiisi. Namusoke. Wangi. Nawe mbadde mu ofiisi era mwenva. Mbadde ngenda kufuna kya misana lwakuba baddeko n'akasimu kana ak'obuvunaanyizibwa nenga kansooke era abantu nga mmwe obusimu obwebweru buba buvunaanyizibwa. Naye mbadde njogera na meeya. Meeya? Nabo mwogera nabo? Ireka nawe kati nze ndi kansala kati ate meeya oyo twogerezeganya. Bannange mujeeba tukola tubakolerera. Kanso totukolerera. Nze sifaayo kati nga gwe Namusoke wadde tewannonda ne abannonda mwenna mbagatta wamu ne mbakolerera. Kanso kakati okujjako ng'oleeta buleesi ntondo kakati nze by'obutakulonda bikwataganira wa n'ebino bye twogera kati. Ngambye tubakolerera mwenna ku kitundu. Kanso bino ebintu by'okulonda n'obutakulonda saawa eno tebigassa. Kati bw'oba wayitamu ffenna tuba twakulonda. Ate Kanso kankubuulire kino. Bino ebintu gwe wakola ensobi kati saawa eyo buli saawa obeera okukuluma ng'okimanyi bulungi nnyo nti Namusoke nina abantu abampuliriramu. Ndi ku kyalo kyo. Namusoke oyogera nakusubwa nga toli ku sayidi yange. Obuzibu gw'otantegeera. Singa wantegeera nze Namusoke wali ssente bwenzannyira. Singa waleeta ssente n'enzannyiramu. Naye wawulira amaanyi g'abantu. Era akange kaabulako. Naye amaanyi go wagawulira. Akange kaabulako. Naye kale. Kyemanyi okulonda okuddako oli ku sayidi yange. Tunaalaba kubanga kansala ekituufu ndi munyiivu. Ate kiki? Omanyi kyensanze ewuwo. Nva wuwo. Kiki ate? Kansala oli mu kwewaana wano ng'otukolerera. Naye nga by'okola tokolerera kyalo. Okolerera famire yo. Ate lwaki? Ne muleeta omukozi ne mumuteeka awaka. Ne mutakoma ku ekyo. Nenva ku mukozi. Nendaba abaganda bo. Ndowooza n'omukyala yalo kwegamba mwagenda mukasita watula ku bwa kanso n'ogenda ne mugenda mu bwembi ne mukazi wo buli omu n'aleeta abooluganda abako n'ab'emikwano ekyalo kyonna ne mukimalayo ne muyiwaawo kati muli ku ssente zaffe mudibuda olaba mutuuka okuwa omukozi emitwalo 12 mazima ddala kanso ewaawo waliwo mirimu ki egisasuza omukozi emitwalo 12 omukozi tosobola muwa 15. Simanyi wafuuka mbega. Si kubeera mbega. N'otuuka n'omanya ssente zempa omukozi. Zino ssente ze mwonooneramu abo abantu abatalina mugaso. Muzonoonere muffe abalonzi. Kati kankubulire Namusoke. Nze ssente ezikola ewange nzijja ku musaala gwange. Naye waliwo ze bampeeza mmwe ng'abatuuze z'okulaakulanya kuyoola kasasiro okukola biki ezo zammwe naye guli musaala gwange. Sikwata kuza abantu nkwata ku musaala gwange. Anti era kye ngambye nti okwo kwonoona. Ogwo omusaala gw'okwatako ogwo. Bw'oba okwatako ow'omukyala nga nze Namusoke nyongere mu bizinensi yange. Weekuumira akalulu kange. Onkyamuukirize kati ng'akalulu tekannatuuka. Obadde ogamba. Kale ebyo tubireke. Muno walyako di. Kubera mu bintu by'okulekana kuba mu bintu bya sokuleke. Ddala obora bintu by'okukakanira bibaamu. Yawe je baleko. Kale namwe mujeba. Wasibo tanyabo. Ndi bulungi. Gwosibye ati. Ndi. Nyawo tubadde tusaba kubuuzaako. Era mukyambuuza. Ate kati gwe tusanze. Naye kambabuuza. Mwe mbeera mu kkubo nga mbuuza buli gwe musanze. Ffe tubale tuva waffe. Mubeera kuddye wamu. Kati goba olagawa.
kubanga buli gwe tutambula tukusingana goba osobola kubanga musa nemwe mutambula mubuuza kuga mugenda mubuuza buli gwe musanze otudamu ekibuzo kyaffe oba tukuleko ogende mbuuza ngenda mangu kibadde olina okuddamu kyetubadde tusaba kubuuza ti okuva e Kampala okugenda e Bushenyi n'okuva e Bushenyi n'okudda e Kampala weewala okuva e Kampala ogenda e Bushenyi oba okuva e Bushenyi ogenda e Kampala naye kati gutwala abantu wabeera wenkana tuwasobola kwinkanikana kubanga bwoba ova Bushenyi ng'ogenda Kampala batwala mu kitundu ng'oba ova Kampala ng'ogenda Bushenyi batwalira ena gwe tolaba kati awo wasobola kwinkanikana tuwasobola wenkanankana lwakuba nti abantu abava mu kibuga nga bagenda e Bushenyi babeera ne ssente kati n'ab'emmotoka bakimanyi era ensonga lwaki baseera ab'omu kibuga ne babajjako nnyingi okutuuka e Bushenyi ab'e Bushenyi ne babajjako ssente nono okutuuka okugenda okudda e Kampala kati ogamba mu kyalo be baavu of course baavu gwomanyi gwe Kabale gwe Kabale omanyi bumonde bwe tulima abalima emwanyi abalima ki buli kimu kyonna tukirina balima n'amayuni lindako era muli baavu abantu b'e Kampala mwe baavu ab'e Kampala basula wabweru lindako mumbuuziza kunkaayanya kuwakana oba mumbuuziza kubadda mu kibuuzo kyammwe kibuzo kizuzeemu bubi hakati nkibazeemu anti mwamanyira mugende kati gwogamba otawo ab'ekyalo be baavu ate nga ab'omu kibuga basula muba mumbuuziza kunkaayana nange mundeke munviire ngende gye mbatendaga gwe sooka olabe abo mu Kampala musula wabweru timulina nyumba naye ab'ewaffe buli omu yenna basula ku kkubo ng'ozimanyi bamasikini naye mu kyalo Kabale wasangayo masikini anti bagambi buli omu alina ennyumba ye twesuza mbagambi bwe mba mumbuuziza kunkaaya siina budde bwammwe nina gye ndaga munviire ngende naffe tetulina budde bwo azunga buzunzi nayebuuze omulala omwe titalina ansa ntuufu oyo ensonga enkulu esinza okundeeta omanyi nze kanso munange zimanyi bintu byakubeera awo nennemera ku kintu ate mbeera njagaliza nange nabivaako kyova olaba mbeeraawo nga nkunoonya ne nga de kanso saamulonda naye sijja teekawo mpalana kituufu ebyo nange nabireka gweyogera nsonga kati ndi ku sayidi yo era ensonga endeese eragira ddala nti ndiwo ndi kwakulusegere kati ntandika enteekateeka ez'okukwagaliza kanso oli muvubuka muto oli muvubuka ayina ssente ddala ddala mazima ga Katonda kiki ekyo kubeeza n'omukazi omu namusoke nze siri musiraamu bino ebintu si bya busiraamu bino ebintu wano tuli mu Afrika ate ffe tuli Baganda Abaganda bagamba omusajja asajjalaata omuntu nga gwe olina okubeera ng'owegiriisa mu nnyana weegiriisa namusoke nkubulire kati nze sirina nsonga ate nfunyisa mukazi waako biri kati nina nalukenge wange ako oyo olina alushababu kati kekolumwa tekanyirira kali weewunya olina sente kubanga wokwatira emitwe 12 n'osasula omukozi kitegeeza ne sente weziri nafuna sente kagaana okunyirira konna kakasiwufu kakupa bukupa kali awo alya mmereyo ya bwereere weebuuza sente zo z'omuteeka muzaaki ziddawa wetagayo ku muntu kale bwe muba mufunye eno obukyankalano ngeri yakubudaabuda ng'ayogera ku bigambo ebisanyusa ng'ate yennaanyirira kati ate nze oyo muwala mulina mulina akugwana badde senatuuka kwagala mukyala mulala kanso oba omuntu osobola kwezimba kasodda mu byase namba emu namba 2 oba oneezimba kanso weezimbadde ennyumba olina tokyalina byewezimba okugjako weekwasa mpozi ngamba nti kakaziko kakuloga awo nja kuwuliriza ate ekyo n'eddagala lyakyo ntirina tusobola okuliroga ne rivaawo nalukenge tasobola ebyo byakulogaloga kankubuulire kansala nze nina ebirungi bino byaddala kale gwe olowooza nti lwali gwekkiriza oba ojja wange oba mukuleetera gw'omulabeko ojja kusiima ogambe nti kyekyo namusoka okakasa y'ensonga eyo gyebadde yeyo yennyini tunaabiraba kanziire ku mirimu gy'abakama bange tunaabiraba ojja kumwagala kubanga ekituufu nze buli kimu mba nakyo ojja kumwagala ojja kusiima naye tamusokolera olwali Oyaga kusagira.